okugaziya n'okugatta etoffaali gye muli n'okubawa wawe tuli olwaleero. Njagala kwongera okubajjukiza nti omwezi ogwokusatu oguwedde ogwaggwako n'ogwokuna egyo tetwafunira ddala ku nkuba, gyali myezi gya musana, so nga ate mu nkola ya season gibeera mu myezi gya kusimba tetwasimba kubanga omusana gwali gwaka. Naye kaakati omwezi guno ogwokutaano enkuba etonyedde ddala bulungi, tuli mu kusimba, tuli mu kukoola, tuli mu kuzzaamu, so nga n'emiti emikulu nagyo giri mu kunywa amazzi okwongera okugejja okutuuka mu sizoni ey'akatale. Ekigendererwa kyaffe nga bulijjo era bwe mbategeeza, tujja ne twongera okubawa we tuyise. Njagala kwongera okubakakasa n'okwongera okubanyweza ku kigambo eky'obweraliikirivu bw'ebyapa. Obweraliikirivu bw'ebyapa nabawa amagezi ate nga nange ngeewa nti nga tonnaba kunenya kampuni ku lw'ebyapa, sooka obuulirize gye bakolera ebyapa ekiriyo. Bukalasa, Mityana, Bukalasa ye Luweero, Mityana ye Mubende, Kiboga Singo n'Empigi era n'oyo Singo ate Mpigi Butambala Gomba area. Land office ezo kaakati zigenda kuweza omwaka mulamba nga bali Mpigi bali Ntebe. Bukalasa nabategeeza nti bamaze okuzimba ebizimbe n'okubirongoosa, naye bwe twabadde twogerako ne komishona n'atugamba balina enteekateeka omwezi ogujja okusengula ebintu ebibadde Ntebe bye bateeka ku system okuddayo okubifikisinga mu ofiisi zaabyo, emirimu gitandika okukwajja okulaba nga tugenda mu maaso. Bangaffe nabategeeza si ffe tukola ebyafa, buvunaanyizibwa bwaffe kubisala ne tubiteeka mu land office. Land office bw'eba ebimaze okubikola tubijjayo tulyoke tubiwe bannannyini byo. Ekyo kyekiri e Mityana, kyekiri e Kiboga, kyekiri e Bukalasa. Nga maze okubategeeza ensonga eyo muginywerereko, naye mugezeeko okwongera okulambula projects gye ziri ku ground, mwongere okulaba obulungi bw'ebibira byammwe, obulungi bw'ettaka lyammwe, n'okwongera okumanya markerstones ezaateekebwamu we ziri. Entwetwe olwaleero tuli ku mulimu ogw'olukoola olwokubiri. Olukoola olusooka luwedde, bazzaamu bategeka okulaba nga tubolekera okutandika okusalaasalamu ebyapa. Ekyo kyekirina ebukwiri. Ebyapa ebyo ebya mother title tubirina. Kaakati tumaze okusimba n'olukoola olusooka luwedde, kati tuteekateeka okutandika okusalaasalamu ebyapa byammwe abanaagwa oba abagwa ku ttaka eryo. Abali ekamira nabagamba nti ettaka ly'ekamira Kabunyata awo Mazzi Butalangu enkuba erwawo okutonnya era yakatandika, nayo tutandise okugenda mu maaso n'okukola emirimu nga bwe giteeka okubeera. Abalinayo ebibira ebikulu mubirabye birungi, amazzi binywa bitambula bigenda mu maaso, omuti gugezi. N'olwekyo tulowooza nti ekiseera si kinene nnyo, abantu bajja kutandika okulya ssente kubanga n'abamu batandise ogirambula abayitibwa abaguzi. Bayitako ne balaba ku bibira ne batulumba, bannaye tumutunda offe tetunnaba, emiti gibulamuko, guleke gunywa amazzi gugejje bulungi mutuwe ssente small polos zeeyagaza. N'olwekyo tulowooza nti eprojekiti eno etambudde, naye ng'ogyeko projekiti njagala kwongera okubategeeza nti oba onootegeke oba tootegeke, Katonda ajja kuwa obulamu akuwe n'obuwangazi obeerewo, ebintu byombi obisisinkane. Ng'obwongo bwo bwagaana okulowooza n'okufumiitiriza nti kootegeke, naye era Katonda n'akuwa okuwangaala. Ate era bw'anaakuwa okuwangaala ojja kusisinkana ebizibu by'obwavu, abaavu bonna bye basisinkana. Ojja kubisanga kubanga enteekateeka y'okubiwona tewagikola ki? Tewagifaako. Olwaleero nabayigiriza ne mbagamba nti omuntu yenna bw'abanga ayagala okuteekateeka, ayagala okuva mu mbeera gy'ali okugenda mu mbeera endala, akyawa olugambo, akyawa fitina, akyawa obujja, akyawa amagezi agatagasa. Abantu bangi bawa bannaabwe amagezi nagenda tosimba miti gireke naye ate tamuwa magezi ga kukola. Amuganda emiti gireke giwangaala, girwawo nga tonnafuna ssente. Jo nabadde mbuuza omukyala, nabadde ku Star TV, naye nabadde mbuuza omukyala yambuuza laga emiti nga girwawo myaka 6-7. Ne mugamba gwe woba ofukamidde ng'osaba Katonda omusaba obuwangazi bwa myaka emeka? 7.
kubanga bw'oba osaba Katonda akuwangaza emyaka 9 8 ate n'oyimbirira omuti nti gumala ebbanga ddene nga gw'osaba buwangazi kitegeeza ky'osaba oba tokitegedde. Balirira myaka 8 gy'osaba Katonda okuwangaza omanye nti bwe ndiba nsimbye emiti nja kulya sizoni 18 balizo kubanga n'ebijanjalo byolya birina emyezi naye nga n'okufa kw'omuntu kulina olunaku lumu eddakiika emu. Gwe wafulumye wali ogenda okudda nga bakugamba gundi akutuse takutukira ssaawa katikitiki ng'omuka guwedde. N'emmere gye tulya ewangaala ebitooke bye tulyako emmere olusuku lumala omwaka mulamba okuteekako ekitooke naye singa tetusobola kugumiikiriza mwaka ogwo twandibadde tetusobola kulya mmere. Muwogo amala mwaka bw'oteekamu balugu oba kyetutumula mutako omwo kimalamu emyaka 2 oba 3 naye ababiwoomerwa tugumiikiriza emyaka 3 era lazima ekirugu oba kyetutumula oba ekisebe ne kituuka era n'okirya kubanga bwe budde bwakyo. Ne zino pulojekiti eziyamba abantu okuva ku ddaala erisooka okugenda ku ddaala eddala nga tutegeka bwe ziba abantu abanaafuna ssente enkole ne bagagawalira mu ssente enkole tebabala biseera biwanvu babala ebiseera bye beetaagiramu ssente nagandi ssente zaagala myaka 5 ssente zaagala myaka 2 ssente zaagala myaka 8 n'ategeka ekyo tafa kubinaddako. Otherwise bw'oba lowooza bw'otyo tojja kukola. Mbagambe nti abantu bangi olwaleero bw'otuuka wano mu ggwanga eryaffe erya Uganda emyaka gino kumpi 2 oba 32 abantu bafunye ssente naye tebazikoze. Yawula ssente enkole n'enfune kubanga olwaleero abantu bagagga naye oyinza okubuuza abantu ssente bazikoze batya. Tebalinga bangafi nti nsimba bibira nti nina shopping center nkuŋŋaanya 10 ku kinne waakyo nava mu muzaŋŋanda nga bwe nakugamba nti balondola ebyobugagga by'abafuna atawaanira ekyapa emyaka 2 3 mpaka lwamala emisango eyo ne bamuwaayo yiika 2 oba 5 n'ajjamu obukadde 5 oba 10 naye ng'atutte ebbanga ng'akula. Waliwo ssente ezigudde obugwi masaŋŋanzira abantu ne bakola biddiiru kya biliyoni 6 biliyoni 6 ng'agenda afuna 10% n'afuna obukadde 6 afunye bufune naye singa obukadde 6 obwo bwafunye obufunyi buggwawo n'omuwa ekibonerezo kya myaka 5 abuzzeewo tagenda kuddamu kumulaba kubanga tewaaliwo magezi kubukola tewaaliwo mulimu mutegeke ndyogo gwe guvaamu ssente kubanga bino ebyaddiiru kibwatukira egenda neetadda kati zaafulopinga mu Uganda myaka nga 2 3 diiru zaafulopinga mataka amanene ag'essente nnyingi tegakyatundibwa tegavaamu ssente. Olwalala kunoonya omuntu agula ettaka lya biliyoni 2 ng'azisasula mu mukono gumu kizibu naye mabegawo bibaddewo ng'omuntu agula Kampala awo n'agula Kololo n'agula Mengo ttaka lya buwumbi 4 wano Bujingo yagula lya biliyoni 8 abadiiringa kweryo commission yali abukadde 8 kumpi kawumbi baafuna nfune sinkole naye zaggwawo nga tebazitegese obabuuza kati miliyoni 8 ezo lutalo okuddamu eziraba tezinkole singa yali azijja mu kibira kya Kalitunsi nga yazijja mu Kasooli oba Miyembe ne bwe ziggwawo amanya gye zinaakola ki gye zinaava kubanga addayo mu nnimiro addayo mu kiduuka naye bino ebyempewo ebyokuteebereza bwe ziggwawo owedde kyenva mbawo amagezi nammwe abazifunye muzireete tuzigulemu ettaka tuzitegeke ku mmande bwe ziriba zikuweddeko olijjukira nti ekibira kyange emyaka 5 bagenda kusala nafuna obukadde bwange 6 nentegeka yiika 2 n'olwekyo ezo ze ŋŋenda okulyako mpaka lwendikola ki lwendigenda n'abaana n'abazzukulu bajje bakole ki balye kubira omulanga abafuna obufunyi ssente enfune muzeegenderezi ziyina obuzibu. Bannaffe abali ku mawanga ag'Ebulaaya abali e North abali e Germany abali America abali e Colorado abali e Florida abali eno mu Chicago mwenna mbakitegeeza nti bw'obanga okoze kubanga ti mwe abali eyo mukola ekiro n'emisana
oyimirira ku muzira n'okola bwoti n'okuŋŋaanya akasente omanyi we kavudde ndi kava muntu yo kava mu bizibu tokakwata n'okasaasaanya mu ngeri yakwejalabya kategeke bwe wanaayitawo ebbanga olyoka ofune sente nga ziyina gye ziva ate nga tezijja kukalira buli kiseera zijja kujja mpaka lw'olikaddiwa mu bangafi twabayigiriza ne tubagamba nti tukugulira ettaka nga lya Mairoland ne tugula yiika nnamba ng'otuwadde $5,000,000 zokka ne tukuteerako emiti egy'ebikondo eby'amasannyalaze ne tugirabirira gwe nojja kulambulako n'otuuka n'otunda nabagamba emiti gijja kulinnya kati tegirabika baginoonya abantu bankubira amasimu twagala emitwalo 2 egy'amasannyalaze era nkubira omulanga mwenna abalina emiti nga gy'amasannyalaze nga mwagyesimbira eyo nga mugitunda mujje mundabe ku bangafi ng'emiti gya bikondo by'amasannyalaze ng'eyo mugirina mujje ku bangafi mbawo akatale abayina emiti egyakalituusi nga gyambaawo mujje ku bangafi mbawo akatale kubanga lwaleero ensi eyagala emiti naye emiti gye tulina tegimala so nga ate giri mu ssente nolwekyo mbategeeza kino nti twabategeeza nti tukugulira ettaka ku $6,000,000 ne tukuteerako emiti eginaavaamu buliti zembaawo buliti ezisereka ebizimbe oba ezikwata ebintu ebirala ziri ku ssente abasereka ebizimbe banoonya emiti gino kati tegirabika buliti zimaze obutalabika ne baddayo ku small polos kati ze baseresa era genda wonna ojasanga nga buliti olw'okuba zibuze kati small polos ate nazo zaalinnye gumu 2,800 nze no nabagambanga 3,000 kati mugenda tandika kulya sente nsava kubanga ebyo bye birooto ebirungi by'osobola okwogera mu bantu ne bafuna essuubi eddamu wamugamba nti omuti gwa 3,000 olwaleero n'omuti gwe kugenda kutuuka nga guli ku $1,000 guli ku $800 ye yasuula ensigo ye ku nnyanja agiraba ng'ekola ki ng'ekomyewo ng'ennaku ziyiseewo mbegayirira mwegendereza obwavu butulugunyiza ensi eno obwavu buluma abantu beetuze abantu beekyaye abantu batemaŋŋana abalina amalogo abasinza bakatonda baabwe ab'emisiri amalogo galinga amalogo naye ng'ekibatawaanya bwavu kyawa obwavu otegeera embeera gye tulimu nabagambe nti eggwanga lino olwaleero ligudde mu ddubi ly'obwavu kubanga twapulaaninga bubi togwa ate naawe mu pulaani ezo kubanga olabuddwa bangafi nabayigiriza ne mbagamba ku NBS bwe nabaddeeko nabagambye nti ebizimbe byolaba mu Kampala ebingi ebyo ebinene ebyatwala trillion za sente bwe bwavu bwe tukaaba nabwo kaakati kubanga omusajja yeewola sente mu banka n'azimba ekizimbe kya buwumbi 15 n'akiteekako emyaliiro 6 oba 8 naye olwaleero bw'oyita mu Kampala ebizimbe ebyo bikolako emyaliiro 2 gyokka emyaliiro 6 waggulu tekuli bintu tekuli bizinesi naye nga siraabu yatwala $8,000,000 okugiyiwa taziggyemu obwo bwavu ali mu kweraliikirira banka ebanja buli wamu wamukutte naye nga pulaani kyekyali ekizibu singa yali yapulaaninga obuwumbi 15 n'abutwala emubende n'agula sikweya mayiro 3 n'ayiwaako emiti egy'amasannyalaze n'ayiwako egy'embaawo n'ayiwako small poles olwaleero sente zandivudde mu kibira ne zijja zigula ekizimbe ekyo kati njigiriza bino mulyoke mumanye obukugu okunoonyereza n'okumanya gwe genda mu Kampala otambule ojja kunkubira ku ssimu ojja kunneebaza ojja kutegeera abantu bwe tuli mu Uganda nga tetutambula butambuzi genda otambule mu bizimbe e Kampala kalina ezo ziyiteko linnya muko twala ebiseera kubanga tewali gwe bagoba ku madaala tambulako munda osanga ebizimbe ebyo olwaleero ng'abantu babipangisa fule ey'okutaano ey'omukaaga nga balooya abatuulako basasula $10,000 alinga apangisa akazigo k'emubembe naye ng'ali mu Kampala wakati awantu awandibadde bizinesi kubanga mu Uganda tewannabeerawo bizinesi zikolerwa mu bizimbe ebyo abantu abandikoledde mu bizinesi ne zifuna baavu tebalina mirimu gijja mu bizimbe ebyo kubanga ground teyateekateeka ogende mubende n'osanga ettaka n'ovuga mayiro nga 1,800 7
n'otunuulira ebyererezi by'ettaka nga tekuli kintu. Wano mu nsi ewaffe ebyererezi ebyo byandibaddeko masamba ga miyembe, byandibaddeko masamba ga mapeera, byandibaddeko factory zikola pulayi, zikola mpapula, zikola toilet paper, nga sente bwe ziveeyo ebizimbe bino bibeera mu bizinesi. Naye tebiriyo. Nayigiriza negandigenda ku kyalo kyewamwe bw'oba onootandika bizinesi. Bw'obala ekyalo kyewamwe nga tekisobola kubeeramu miliyoni 2 omwezi kyonna, oyinza otandikamu bizinesi eyakawumbi. Ani anaazikuwa nga n'ekyalo kyonna tekiwera miliyoni 2? Kiregeeza awo tewaba bizinesi. Era bw'oba n'okola bizinesi ya miliyoni 3 oba 4, oteeka okumanya nti wenjitadde saakoozizaawo abantu bonna bwe mbakuŋŋaanya abali mu waadi eno bali mu tiriyoni 3. Ebintu bajja byetaaga nga bwalaba nti nateeka wali ki shopping center nakibala. Barakisi ziri Luwunga, polisi weziri, Kololo wali Kololo wewaffe Kisimbiri, Mende, Nkowe, Gayaza, Kachiri, Vaka, Busunju, Namayumba, abantu bonna abavudde ebuziga ne Kololo gye baguze. Kati badalema batya okumpa sente mu shopping center mu Bangafu. Bagala engoye, bagala ebyokunywa, bagala eyo bizinesi. Kola save noonyereza nga tonna bakuteeka sente wantu. Kyenva nanoonyereza ku kibira. Ne mbagandi muleete sente. Miliyoni 5 tukugulira yiika emu ne tugiteekako emiti egy'ebikondo by'amasannyalaze. Ne tugirabirira ate kyapa kyo ne tukikuwa. Miliyoni 6 tukugulira yiika emu ne tuteekako emiti egy'embaawo. Ne tugirabirira. Miliyoni 5 mu emitwalo 35 tuteekako small polos ku yiika emu ne tugirabirira. Ku Mande n'otandika okunoonya kwola sente, okulya sente paka lw'oligenda. Abaana bo bajje, abazzukulu bajje balye sente. Nyongera okukaatiriza kano mwongera okukategeera. Abali eyo njagala mumpulirizenga bulungi bwe mbeera mu studio. Namwe abawa bannammwe amagezi ng'ebizibu bibatuuseeko kano nako mukawulire. Mu Bangafu twaleeta sente za kukuddiza. Totawaana. Si banka. Ffe tutuli basevinga sente z'abantu. Tuzitereke tuzibawe ku Mande nga balwaziza, tuzibawe nga bafiiriddwa, tuzibawe nga bafunye essanyu eddala eritali kibira. Tetukirina ekyo. Ekibira twateekawo pulojekiti eno nga kampani ng'olina okuleeta sente waffe nga weetegereza, nga weetegese, ng'era omaliridde ndisigenda kuddayo kubagamba nti kaakati nkyusizaamu sente zange muzimpe. Nedda. Era twabagamba nti tulina n'enkola bw'oba n'okyusaamuko tewali mutawaana. Gwe leeta muntu agule ekibira kyo, agule ettaka lyo, akuddize sente zo, ye tusigaze oyo kubanga gwe okikoze eki okikooye. Naye si kampuni. Kati wazeti naleeta 8 nti mpeeyo 4. Twafiiriddwa e Bugerere. Ate nze mukulu mu kika n'olweyo siina zigula mukyere. Nedda. Bagenda kujjanjaba taata wange njagalayo ku ssente. Mujjanjabise endala. Bw'aliba afudde abazzukulu balyeyambisa ekibira kino okubeera abalamu. Kubanga ffe ekigendererwa kyaffe mu Bangafu twagala okujja abantu ku ssente ez'entengereze. Tubatwale ku ssente ez'obugagga obw'ensikirano. Kakati gwe wazireese, fomu wazijjuza, wasoma bulungi bakusomera, wasayininga. Ate ku Mande onkubira essimu nti kakati pikipiki yange yabisa omupiira. Basobola okunzirizaayo ffe ssebo tetuli ssako. Tetuli microfinance, tetuli banka. Tuli Bangafu Agroforestry Uganda Limited, tugula ttaka ne tukusimbirako ekibira ne tukirabirira. Sente z'olina okufuna ewaffe zigenda kuva mu miti. Tewali walala. Emiti bwe gikula ezo zotwala sente zo. Miliyoni 12 mu emitwalo 6 buli mwaka mu small poles. Miliyoni 10 mu gy'amasannyalaze. Miliyoni 2 n'okusoba mu gy'embaawo ezo twala. Janja bajjajjaawo booluganda bawe genda okyakaleko ezo tewali buzibu kubanga ekibira wakiteekateeka tekigenda kuggwaawo. Ffe tujja kusigala nga tukirabirira nga gw'oli amagoba. Naye era nyongera okubawa amagezi temukwatibwa ntengereze. Kitwale nti wabadde ne miliyoni 8 ne zigwa. Zabadde kabodaboda ng'ozisibye mu kaveera. Ne ziviirako mu kkubo ne zigwa ng'ova kireka ogenda bweyogerere.
ogenza okutunula ku kaveera ng'oli bweyogerere ng'akaveera tekaliiko. Ani gw'ogenda ozisaba ozikuddiza zaagudde. Twala sente zino ze waleeta mu bbangaffe okukutegekera ekibira ng'ezitaliiwo. Ozirabe ng'ekiseera kikoze eki kigenze nga zagenda miliyoni 5 zikomawo miliyoni 10. Ezagenda miliyoni 5 n'emitwalo 35 nga zisobola okudda miliyoni 12 mu emitwalo 6 ku myaka 2. Nabalimba yigiriza ne baganda emiti jangu wagenda olabe guno omuti ogwaffe oguli wano mu lujja ku Prime Radio guugwo. Nasimba emiti nga na waliwo gye nasimba nga bagusimba. Naye guugwo gulabe tegukyalina mu small polos gwageze gwo ne guyita nawo. Myaka 2 teginnawera. Naye abantu babeera okwo ne balimba banawe. Emiti giwanga. Emyaka 2 akulimba omuti gunaaba tegunnatuuka. Guno nga gutuuse nga gulina ku malamu. Nolwekyo kye tubangamba nti ziriyo. Tubabuulira ekintu ekiriyo. Ate tubabuulira nga tulina obulumi ku bannaffe. Waliwo abantu abatalina bulumi. Naye ffe abantu Katonda basaasidde ne tubaako akadaala ke tutuuseeko. Tumanyi gye twava nti obwavu bwatukozaako akajiri. Kati twagala okulabula bannaffe n'okubabuulira nti lwana obwavu bubi. Kyokka ate abaavu babuulira abaavu bannaabwe ng'okulwana okusimba ebibira bwe kuli okubi n'osanga ng'omutawaana gugudde. Toyinza kubanga omwavu yawa mwavu munne amagezi ag'ogaggawala tekisoboka. Ye lwaki teyagaggawala? Omwavu awa mwavu munne amagezi ag'okola ki? Ag'ogaggawala si kituufu. Nedda. Kubanga bw'oba wa munno amagezi oteekwa okubanga olina eddaala ly'otuuseeko mu magezi ago. N'obeera kyakulabirako. Naye omwavu bw'aba yagamba mwavu munne ku bombi tewali kyakulabirako. Toyinza gatwala. Nolwekyo kye tuva tubayigiriza nti abagagga abali mu klasi eyawaggulu n'abagagga abali wakatikati n'abagagga abasobola okuŋŋaanya miliyoni 5 mmwe mukimanye nti mwasusseeko ko katono kubaweebwa amagezi obutategeka. Mulyoke mutwale sente ezo mu bangaffi wali ewakiso ku kizimbe okuli Centenary Bank emabega waakyo tulyoke tukole sente. Era simu zaffe ziri 07887 nya 7 546 eyebeera simu ebeerako eri ku WhatsApp ate eri ne ku direct bw'oba okuba bw'oba oweereza message oweereza bw'oba olina bye weebuuze gye tuli ku bangaffe. Ekyo bwe kiba kiganye jangu ku kitebe ewakiso wali ku Centenary Bank bw'oba ogenda ku kitebe kya district office ziri awo jangu tukunnyonnyole buli kantu. Buuza empapula abazikulage. Empapula si za kuweereza nti tugaba kaadi za mbaga nedda. Empapula zibeera mu office jangu obuuze buli kyoyagala okubuuza bakikunnyonnyole. Buuza abalooya, buuza abaseros, buuza aba marketing officer, buuza ab'emitimbagano, matira, teekawo foomu, gijjuze, sasula sente tugende mu maaso n'okukola. Tuli mu season wakati tukola. Omwezi guno ogwokutaano tusimba, gw'omukaaga tujja kusimba, tukitegeddeko nino ogw'omusanvu esobola okuba enkuba tujja kusimba, tuyingire ogw'omunaana, ogw'omwenda, ogw'ekkumi, ogw'ekkumi n'ogumu. Gino gyonna emyezi abaasasula tuli mu kusimba. Abatannaba kusasula muleete sente tusimbe, tugule ettaka, tubatereko projekiti tuzirabirire. Mujja kwejjusa nga bukedde. Embeera y'essente eriko ekizibu. Mu sizoni emu bweti tukoma ku yiika 2. Naye osobola okugula sizoni nga 3. Eno ganjagala yiika 6. Webali abasasudde 5 4. Naye bwe tuba tunaasimba wadde oli mulungi nnyo tukusimbira 2 mu sizoni tulyoke tusobole n'okusimbira abalala. Kubanga bonna ogenda ojja simbira aba 2 10 bano ab'emwemu tojja bajjukira. Kyetuva tuteekawo polisi nti tusimbira ab'emwemu naye ab'amaanyi tukoma ku 2 mu sizoni emu. Ate n'endala nekusimbira 2 n'endala nekusimbira 2 n'olyoka ogenda mu maaso. Ekirala kye mbategeeza nti ekibira kye tusimba mu January ne December mu mwaka gwe gumu kisalirwa mu mwaka gumu. Tewali gireka ginne waajyo. Kakati tobeera mu bweraliikirivu. Gwe weeta sente kasoma yante ettaka lyo tuliguze nga tutegeka. Kituyamba okumanya nti twasimba 2017 mu mwezi gwa March, 2018 mu mwezi gwa July tuba tuweza mwaka. Tetusimba mwaka ku mwaka kubanga mulimu ekiseera ekyokutegeka, okugula ettaka, okusaawa, kola nasale bed n'okusimba. Ekyo tetukibala. Tukibalira myezi 6. Ekyo kigendera mu kutegeka emyezi 6.
kubanga mwe muli okugula ettaka, mwe muli okukola nasale bed, mwe muli okuteekateeka n'okusimba. Okulima process. Okulima tekiringa dduuka nti yaguze ebintu yapanze mu masa n'atandika kutunda. Okulima kuteekateeka n'olyoka otuuka ku kusiga. So si lwe waguze ettaka nti lwokola ki? Lwosimba, kubanga ebeera nsiko. Tulina ekinyiizo ekinene ku bwavu. Tulina obulumi ku bantu abatalina we beesobola, ng'omuntu abaddewo nga mulamu, omuntu abaddewo ng'ategeera, omuntu abadde mu Uganda okuva ku myaka 18 okutuuka ku myaka 6 naye ng'akyajoonyesebwa olumbe lw'obwavu. Kyetuva tubakubira omulanga nti mujje mu Bangafi Agroforestry tutegeke, mujje tukole. Ebisoomooza gyebiri bingi naye tulwana nabyo, era nabagamba nti tewali mulimu wonna we guli mu nsi yonna ogutalina bisoomooza, naye awamu n'okugumira ebisoomozebwa n'okukola osobola okutuuka ku buwanguzi. Mbeebaza abasasudde ekibira, mbeebaza abatuwagidde, mbeebaza abatunda kampuni eno okugijja wano okugibunya ensi yonna. Mugende ku YouTube, teekamu Bangafi Company Uganda Limited, ojja kulaba programu zino nga bwe zitambula. Genda ku Facebook, tuli mu nteekateeka ezikyusakyusa mu nkola. Wiiki ejjanja kubabuulira tukendezeza mu miti mu nnimiro, tugenda kwongeza ssente z'ekibira omwaka ogujja. Yagadde kibategerezeewo nga bukyali. Tugenda kwongeza ekibira mu ssente, dimandi eri waggulu, so nga ate ne bye tuteekako ssente birinnye mu katale, byetaaga ssente mpanvu, amafuta, abakozi n'emmere yennyini eriibwa tekyagulikako. N'olwekyo miliyoni 5.6 tulowooza nti omwaka ogujja tujja kubanga ate twongeza, abateekateeka bakyateekateeka okulaba ekibira kino engeri gye kigenda okwongezebwamu mu ssente, kubanga n'ab'ettaka bamaze okwongeza ettaka lyabwe, tetukyalina we tulikola ki we tulijja. Naye mu mwaka guno gwonna tukyali ku miwendo egyo miliyoni 5, miliyoni 6 ne miliyoni 5.35. Baagaliza bye munjagaliza, buli muntu neegomba okubeera ng'alina obulamu obulungi. Katonda wa Isirayiri akuume newankubadde nga sinze mulagira bulijjo.